Tera Free Production Duncan kataala Line banga lyondese mukwano mpulira tekyebereka jangu jendi my loving girl cause I love you mpulira gwe nkwagala nnyo baby otani kumisinga nnyo baby mpulira gwe nkwagala nnyo baby otani kumisinga nnyo baby omukwano kabeera kazanyo bwe nkusooka obeera otomedde beera nange kuba yenze muno wemole baby obalekere choice tambula nange peya tukumbe weguba mukolo kano kabe kati atabwani atataganya omukwano gwaffe mukwate tomanyanga milina otero nyiga asa kunyiga naawe tonyiga ingate nyigiracho mukwate lo nga wasuzotya je baliko ekimanyi mbadde kuwano mbadde nkyakugamba mukwano ng'olyote nonkyalira ddala bwoto bebe ate ng'ebigambo gye byatuka kiki no just nti mbaddeko busy nti nga ndi ku mirimu gyaffe nga webimanyi ebyoku campus tukola kano tukola kali kati nina byendi mu kugattagatta wanjawe ennaku zino kati sooka otugire ku nsonga obadde ogamba kimpozi awulira ayagala kundaba asha tubikozeeko edda lwaki tetubikozeeko edda naye naawe onimba nnyo mbadde nkyali busy wanje nja kukubira ojja kukolaki wano wazze otya kuva ku campus ate wano nojjawo otya nange kiki epanisawo awo nsiraawo ate iwe ogulwadde onoonayo ki bale noonya ku netiwaaka naawe obimanyi waliwo okulaba ekiri waggulu kale genda nno muluumuyo eno waggulu tewamala buli omu gammala gajjayo owulidde Nemwana. Lekita muhendo wa mulabi. But the man is totally frustrated. Gwe nabita. Yes, please. Zoko. Oh, you know what so much famous. Segera we at the same school. Oh, you kunse. What? You're not in hostels, no, you go in. Oh. So please cool down. Chamanya kokunyaka inzo wanka koisema. Gwe sema lyotya. Uli mulungi mukulu oli oti. Jengi gwe sikwagala gwe jangu. Soko veitwaje. Abana. Kwa basajja abapisi badde kalina sente n'esidira kalina lugezigezi yonna nzo yakalwalayo soko olindi bali abali waggulu bakola ki baliza bwe nabalabyeko nga bambuka mole and her boyfriend nabalabyeko nga kambuzi Tom yagamba atya amba bulendeeta akapya obwala obwo obunyirira obwo sibumuyisangako maani naye kati atawulidde sibu tubumuyisangako tobutuyisangako kakati wagenza nawe oyingiddemu nze namugamba nti nno bale tobwalupya tebakutuyisa kati kali eri waggulu konna kanyirira okufa kaze n'omuntu naye oyo nze nsobola omwefunira nze nsobola omufuna then awonamwe sebeera naawe gwezeewo sooka osigalawo Mumpi awunya ttaka. Bebyo ngambye eki? Ambadde ngambo. Kabaka mwami. Ira ng'onya ka drink ko kalinga katamidde okala kalinga kuleti ya fanta zoka kusajja lulina olugezigezi ate abantu abo obumpi twagala okuwuliza n'okumanya mange ozomumirani ato mole yeah that is mole So,
Sula mwezi rumu eri kutunuddemu. Wano kusale kubonewo newange. Nkutidde. Kati wache buli joto naye ekikulu ebintu bino bitegeera soko kwati wano. Nnyo. Gwogenda kafuna. Kati kalo babuzaako kati nze neefule nga atalabye. Kono mpozi emma olutya mukuluma. This is my beautiful. Oh, kalaba. Mole. Akana kana. Oka kakola ki? Kabla bamba nafi kati baviri. Mujira munyumira. Wale tubuzaako. Bawo budde bawo. Kwano gonna mu aika akwagala aleka ne ku mikwano gyo ne gikulabako. Mukwano gwange nnyo. Awininga buli kamu. Akitegeera. Naye. Ayongera kundaga byamagera. Ali empewo. Nagambe wali empewo. Wewe tandise okumpita Kati yagala kutandika. ompadde ebyokunywa. Kwegambo meso omukwano. Nyo obulamu ekimmemmette. Kimmemmette kitya? Nawe obimanyi empewo. Abadde oteese. By the way, wanengeza bulengeza nti nsula wanyetwa? Ngala kutwalayo. Yeah, kuba oyinza okuba nga olina gwe wasibidde. Nga lwaki mba musulira. Kati koze ki? Seka mwana gwo tugenda oba? Bayigenze. Kubanga kati eno ekifo nkyagadde. Nkyagadde. Kale tugenda. Kansubye nti tokyuke. So. Leero oyinza okundeeta wano nonkyusa nonteeka eri nga bw'obeera nti wano bw'embeera wali oba nnengera. Embeera eyo. Wallaahi. Twagala. Nange nkwagala. Okimanyisa obongoota nga ntunula. Hani. Wanji? Kati olabye otya ku kyegambe. Tugende? Tugenda nkulageyo. Bino ndowooza ebikadde ne tubirekayo oli binene. My dear Molly, chicho ya galanch kuwe. Ono mono moya, a jump on the new baby dear. One more dear moya, no, chicho ya galanch kuwe. Baby moya, wine pan the betty on a moya. I wanna love you, my moya. I wanna touch your lips tonight, let there. Yeah, on all in a covina. Wakulila wa yegwema. Semestino yatandise. Njagala tubeeke ekinja mu kituyiyanga akasente tukafuna si yakudda mu tusalanga lubi tusegeera kakati nasere ddi kimanyi nti ya postero ndato otabuso kituse wala ezo sente ninalonze kale twapansise ekizimbe kiri wansi erubya ekyo kine wansi tegeerayo twagenda kukwate wansi kakati kyenjagala njagala olunoonyeze ababaaliza abakampasa abagala n'omuzizi okusulamu jakusobola kinawegakutomanyi kati kati kiriwo akasente ziri 7,000 n'akakadde okitegeera buli semesita 7,000 n'akakadde kati gwe banoonyeemu abaana abawala ngenda bakufunira bafefeteeze kapasente gyo mbanka kola ki baka kuwa budde bwavu okitegeera ate lusemesita ate kati 5 ate olisaka kuli akapya okitegeera eyo business y'amaanyi nnyo genda kola bamwezi ate oli muyaye waffe Genda isimu jamaa kasende kapakitiza wapati takaseta aina kapasente jiko obogenda bokafuna bulungi nnyo okitegere gwe kikulu kyabena banoonye nzojja bonkona ngenda bayitamu ngenda bayisamu egaali kirwamu gwe nalo n'akakyala eyo kamazari gali akasemesi ebintu byo tunaddamu kale mwana kale Tolabanga naye walungi. Tondeka. Kale tugende. Oh my God. Sweetheart. How is it? How would you lectures? How was lecture? Lecture na yakukoze msi bulungi and out seriously but he brought them late. Atenzi nabadde byenkubye mama babero ne kweka. Si kweka.
Sokonywe. Oh, wow. Nakunonyeza nonyeza ka mukwano kyange nadde nyina mukwano gwange Jim atava Kampala letala mukulaga muko omulabe akola bachelor's degree ate akola bachelor's degree mu mass communication and public administration ate aina yakamala masters mu engineering afunyo mulime ekatwe oli wansi bw'obodda mu kitabaazi aina site ja managing ate na kusente opero nekweka nnyo just in ebintu kale kansubire nti like atolaba ekituufu luli kati sente ze wampa ndazisasula mose ojjukira kati mukwano gwange yampa naye nze yampeera ku kabeeyi katono nemba nga mbaleetera ku bantu ne kati naawe okitegera kati sente ze wampa zagenda ku rent kati ate landiroodi anaakola enjala tonyumya nnyo bizibu nsoko yogera ebirala kizibu kyakyo olina kirina okumaliriza kati olaba enjala zino zikulubuse ndowooza naawe oziraba ate kati sente naziwaayo ku rent si yagenda okukola enjala gukola za layisi era zalidde zinakulubuka ndowooza katongeremuko ku sente anti era ze sente oli ziwampa ez'okola enjala ate enviiri kyo kiri kitya n'enviiri nk'oyo okola repair njagala kajjayo nsibaakala bw'otunulatunula mu bajeti yo eri etya kale era ekibi nyinza okwogera sente nezikwanga naye ngera si nnyingi nnyo just emitwalo 5 ereka naawe nsipadde manyi ogenda kwogera emitwalo nga 15 2 3 4 5 8 9 miliyoni nga 2 5 emitwalo 5 okuwa si kizibu kyange naye okutya we kuli obeera weebuzaabuza nnyo tuba tukola olaba kati oli waliwo bosi wange tuba tukola bosi wakukozesa oba just namutiddemuko nanti kati nga wenkugambye yampa room yagimpeera ku sente ntono ku bwereere oba ku sente ntono of course gwe yazimpa ezawaayo ze nawaayo yagimpa ku sente ntono kati nemba nga mwayo akasente katono nga bwe mukolera n'omukolera nga munoonyezaako ku baana abaana pangisa hostels kati mbeera nina okukola well what you are going to do you draft your budget very well you put some there shopping list then you meet me tomorrow ate teweerabira walinga ku Jovena nja kubaawo nja kuba ne Tom ajja kuvugako sooka ogendeko mu town then you do each and everything so kati ojja kunkubirako mbulire essaawa ne bwe mba sikukubidde tekyetaaga calling by the way okusemba lwenakuwa sente akukyalira omulundi nandigenze nenkukyalira tugenda tegwe yampa sente I want to show you how I arranged my room jukira gwe yampa sente I arranged it so well sala kuleka mabega luwanyize kuleke mabega obudde bwennyini kakali kalaba kambuka kakali kajemu akalesi kuna katadde wali wakona alinda kumbadde nkyeyungiza linda ekibi ogananyi bajja kulaba soko veyo nombaira sira babu tijangu nange njagala laba laba mukazi akabina kanene fajo kazi omanyi bagambo olina genda mpu jigwengulwa ati gwengulwa jita mungu
kati nze nina ssente waffe tuli bagagga Muli bagaga kati watulaba facho. mwewa mumulya ku bidodo soka olindeko kati nze nyiza n'omulimbalimba n'omwana ku kikajjo kati goyina ndake waffe tulina ssente kati gwe bakugambe kumwalinda ziri waffe tulina ssente Chotera free production Duncan kataala Line banga lyondese mukwano Mpulira techebereka Jangu jendi my loving girl Cause I love you